ritukwebaza yona gosinzira gweyewayo kubanga oberakrtkwebaza nagamba ennnotificationbton obena egulire ryaffe tolisubwa onigakwakakade mawulire gafe abantu abenjawulo abali e dubai soud arabia abali e catar nabaliwane uganda tubebaza okubeeraku projan nga wenagamby osoblaokkomentinga erinyalyo netukutumirako na enkola yaffe bwebadde mabegakaawokawnoanamta sara tray fist lady soud arabia tukwebaza okuberaku projan fona natukunda nanda sesafina josephin nakaima musawo helenmusawen tukwagalira nnyonyo dala muaw tukwagala zaina yasin florence nansuka yena nsukusa tukwebaza okuberaku projan media tv kandabeyo abalalanga babiri nsubuga evelin tukwebaza anet namatovu wala nono mukalo omulala enya teitegerekeka jack kibuka yes kale lulama asmal lulama asmal tubebaza mwena gyemusinzire okubanga mwekumira ku promedia tv abanaulinze maulr ololleroonda nti uganda teyaregisternzeyo olunaku olweggula okesi yonna eya korona ktufu ekoyemuzikiriza mbingztoryaeolnaollero fenatumanyi weekend ewedde omukyala amanyiddwa nga ppounds alina ensonga zeyayogera kurema nga we yalemesa music area ye yasabotage nga music areaye olwensonga nti yawulira m nti omukyala ono alina engeri gyekwasaganyamu nekenzo bintu byaddako omukyala ono yavayo weeknd ewedde nayogera ebintu bingi kurema nga weyatta music area ye naye rma geyakoze aina ensonga ezimu zeyayanjadde yagambye omukala ono tamuinako obuzibu era ye amutwalanga lito sisterwe osegera nolito dota amutwalana muwalawe era agamba nti yalwananga yo omukala ono okubangaanth ngabakyali kuigan naye omukala ono rema agamba nti prpon ya crossing line mucrossing line ebintu byatandika owulira byalitebimusanyusanga omukyala oba okitegera oba olina ofunamio ngolaba l omukyala ono ate omufaako omuyamba naye ngaalinaxtramil gagenze eribaawo lwema agamba nti omukyala ono talina lukusa kwogera kuprivate life ye she has no right to comment about her, uh, my private life hmm? era rema suggests that pir pounds should, shouldn't have crossed her lines eh? and that she wouldn't have interfered between her relationship ne ex boyfriend friend wa wamuite kenzo era rema sentiment first of all i don't respond to cheap talks by Pia pounds hmm? shanoriht tomd in my private life idont ch oossylt so rwemagezi ako okunyonyola onomukyala nti yetalina buddi bumwanukula ebintu byebyakito era tebimwemaziamu naye onomukyala eyacrossingalmt nabanga yeyetira emikisa ge kuyingirira bintu bitamukwatako koaolaba nti ma ayina tekingate okubanga embera eyoberawo naye sinti yasabotag ng oba yalemesa music we neda ekyo rema kyeganye takikolangako okujako nomukyala yaina obuzibu musona nti mkifo kyokuimbaomentinge then osubribenge ekyo kyokola kyamanyi fe tugenda tusigala tubatambuza embeera sinungi naye tujja sigala tubatambuza tubaa mumawulira eno neeno kale webalenye okwekumira ku pronmediatv